ateye omuchala speaker Anita among naye kyaddaaki aina okufesinga akakiiko akakwasa empisa ku parliamenti bino bazze babiteekamo omukulu zake naye kimulidde ngate kiva kubawe Moses Magogo PROJOURN Media gwenajo sinzira okubanga ate kumukutu kuli na gamba mwatu chokola chamanyi era ne gamba anti sokanga o likinge video ategwe omupya o subscribinge tusobola kubanga tweyongera yo nentumira ku bantu abali wano e Dubai nentumira kubali e Qatar abali e Jordan nabali mu Oman ne Saudi Arabia yonaje musinzira bagamba mwe bale ejo je mutusako engalo kaba kadde kamaulire eranga obutakulwisa atema tuchadachi minister omu amanyidwa nga pasis na muganza yavuddeyo atema tu nateka speaker Anita among kuninga speaker parliament bwe yavuddeyo na mugamba ati ate omuchalo ono kigambibwa okuba nti obufumbo bwalimu n'omukulu engineer Moses Magogo tebo meetinga standards eza parliamenti ate ne standards ez'obufumbo omuchalo ono pasisi na muganza nagamba nti speaker aina okunyonyola akakiiko ate naddala committee ekwasa empisa ensonga ze ez'obufumbo ziyimiridde zitya mu mateeka yafumbirwa oba nedda oba bikyalimu amakuli okitegeera olw'ensonga nti omukyalo ono yabadde nnyo ku nsandi oluvannyuma ate okubanga ate basiba batwala omukulu zake mu kakiiko k'empisa ng'ate bo abakulu naddala abali mu zi office ennene nabo mu mazima matuufu ebyabwe tebinnabeera mu layini yadde n'akatono n'agamba nti omukyalo ono speaker Anita Monk aina okuvaaya ajje mu kakiiko k'empisa atunnyonnyole ku bufumbo bwe n'omukulu Magogo gwe tumanyi nti yali musajja ate mufumbo kati speaker kijja kitya okubanga essaawa zino yali mu mitambo egy'omukulu Moses Magogo baina okubanga babitebya batunnyonnyole ebituufu n'obufumbo bwabwe oba buli confirmed naddala mu Uganda for marriage oba mu marriage certificate yawe eri validi. PROJOURN Media likinga commentinga era o subscribinga.